nafunye okunyolwa nti embeera gye mpisiddwamu tebadde ya buntu kubanga waliwo atuuse okukubira looya wange n'amugamba nti va mu bintu bya Lwasa 10 million 10 so siri musanyufu nsuubira okuba nti wano wewali obwenkanya wembadde nina okufuna obwenkanya kale kati bukituukidde ku nze abalala beekaabire. I hereby declare Mr. Muwonge Muhammad a duly nominated candidate for the post of district chairperson of Chotera district. Nzijjidde ku kaadi ya NUP era nga endowooza yange omulamwa gwonna mpulira nga ekyo kyegwagala. Abantu b'ekyotera okusooka ndi musanyufu era mbeebaza okuba nti munneegasseeko mu lutalo lwe tubaddemu tunoonya emikono mumpagidde nnyo bansaba emikono 45 naye naleese n'egisukka 10 n'olwekyo mbeebaza obuwagizi obwo bwonna. Nesimbyewo maze okwewandiisa olwaleero ne ssentebe we NRM omwami zikyayisiziriddamu naye amaze okwewandiisa ndi musanyufu nnyo era mbasaba obuwagizi bwammwe abatuuze b'e Nabigasa mu luka kya Simbi. Ne baliteekako bulungi, ne baliteekako eri abakumpi, ne ziriddamu ya ssaako eri amusoke. Kati ate ku kompyuta mu by'okulonda teryabaddeko, lyetwabadde tugenze okubeera ne balissaako bulungi. Naye nga ebyobuyigirize ziriddamu aba teyasoma mu kyotera ani yasoma. Wabula abawandiisiza kisekulo yafuna 00 ate ziriddamu ayina amadiguli.